Uganda at large ngabuli jo wenti umemikwese se enzeguse ndi wano kulukambwe kachai akaliko ekisubi kwekali nnyo spices zibawo era muganda wange lwakuba embulugunya zino ze ndina olwaliro zakalubye nnyo zikaluba naye nga ziwooma kale munnange bwe ntyo nzize okutegeeza nti ebbanga lyonna gino Museveni abaddenga awa ensonga n'abo bwe bafuna mu kintu kyabwe nga batiisatiisa abantu nti mwagala okuddayo gye mwava, mwagala okuddayo mu ddukadduka. Y'ensonga lwaki londa Museveni. Museveni yabeera afuga kubanga twako waddukadduka newankubadde nga ekyo kireka kyafa ne Gen. Edith Mwine. Kyeka yafa nakyo kubanga ye yali asinga okukyesibako. In fact yasembayo okubeera ng'akyesibako ennyo kuba abantu baali baakikoowa era nga ne banne ndowooza baakitegeera nti abantu ebintu ebaabikoowa ebya tujja kuddayo mu ddukadduka twalwana. Naye kwegamba nga y'ensonga gye bawa lwaki Museveni yalibaddewo n'afuga paka kufa era nga kyayolekedde kw'emyaka gy'asigaza yusije emingi naye kenyini akimanyi era nze kimanyi bulungi ennyo nti omuntu bw'aba takyalina kyafiirwa kitegeeza nti ate kati awo nammwe muba temulina kyemuyinza kumufunamu kubanga naye abeera ali awo akimanyi ngenda ndaba kufa ndaba ngenda kufa so naye kwegamba embeera eno nga tulaba Museveni mu myaka gye oledi kati ali mu future mu myaka gye gisembayo kyebabadde batugamba ebbanga lyonna nti y'ensonga lwaki Museveni abeera alina okubeera mu ntebe kubanga Uganda ebejja kuddayo gye yava kaakati olwo tubadde tumusuubiramu ki kutegeka Uganda ndowooza nti kyalibadde nti Uganda agitegese kitegeeza ne bwafiira wano essaawa eno oba Mukama Katonda ng'amujjuludde mu mbeera yonna nti Uganda yalibadde teddayo mu biri bye yali ng'atutiisa kuba bye babadde nga batutiisa ne banne. Naye munnange okusinziira ku biriwo olabira ddala nti Museveni singa avaawo essaawa eno ate embeera eyinza okubeera embi ennyo olw'ensonga nti ye kennyini nga Museveni kyabadde nga gyatiisa abantu ate alemereddwa okukikola alemereddwa okutegeka Uganda alemereddwa okugitegeka kubanga ekisooka waasookeddwa okukagwira kwe kutegekera Uganda mu busika nti ye Uganda agitegekera mutabani we abeere nga yagisikira ekyo nakyo muganda wange ate kyekisinga eringa time bomb nti ye waafiira bw'ati ebaluka bubalusi kitegeeza nti Uganda eba egenda kuyuzibwamu obufiififi egabanibwe obubinja obw'enjawulo kuyinza okwebuuza obubinja ki obwo ŋŋenda kunnyonnyola teriira butereezi puresha zireme kubeera nga zikukuba. By the way wano ku Uganda at large we tulina omukisa tuyinza gusanga walala wonna nti gwe bw'oba olina omulwadde alina ebirwadde naawe ng'oba oli mulwadde olina puresha sukaali ekibumba kirwadde ensigo kidini amawuggwe malwadde ebyenda birwadde olina prostate cancer n'ebirwadde ebirala byonna abaganda bange n'obulwadde bweŋŋamba abalina obulwadde muba mukitegeera kujangu wano ku Uganda at large ku namba zaffe ezimanyikiddwa nga kwe ziri ku WhatsApp esembyeyo 15 n'endala esembyayo 73 we ziri awo wansi wakagamba akaliko Uganda at large kati olwo nkukonekitinga butereevu ku musawo omutendeke qualified doctor akozesa eddagala lyaffe erya wano n'eddagala lizungu byonna abikozesa akunnyonnyole bulungi nnyo era okakase nti ddala mbutuufu ajja kukuwonya awonyeza abantu ebirwadde ebya ddala ebirwadde nga bwe nkunnyonnyodde ebyekuusa ku ebyo bye nkunnyonnyodde era be nsobodde okumukwasaganya nabo
badda wana nebanga mba Uganda atalaji umesajia mbutufu Arabika hawira biba nabasa wabayo giri wako abali talented abatali wali abaso mibi somi na hii abali talented ngabu wabazara basawo naturali mwenzu kuganti baina communication mwumutu unzi butiri yivunti mwumutu alina kujanja bibwa buwati ila kujanja bano uona karimu nange ngabu mkunyonyo di nti bwosiri kilira buoti notandika okubaganya ebirowoozo nti Gene Museveni bwaba avuddewo nga takyali mufuzi wa Uganda era nga bw'otunuulira ebintu nga bwe bigenda mu maaso ono si gwakuva mu ntebe nti oba aveemu mu ngeri eya demokulasiya oba democratic process ono ayinza kufa bukadde ahinza kufuwa bukade uwe chilo wa denga chema wazibu wazimbiri ize saa wenu buwe chichu na chimu singa amanyu kakati emyaka ama kumi yana muganda wange jatu karakasi Gene Museveni tewali kubusa busa nti ebyo bufuzi wana Uganda ebyo bufuzi wana Uganda ebyamaji byonna bitambulira ku yiye byonna bitambulira ku yiye kubanga yabiteeka mu nsawo ze bwati n'abyesigaliza era asalabu nga bwayagala n'alagira nga bwakoze eki nga bwabeera asiimye naye olwo ne tutandika okubiranga tutandika okulowoolereza nti okuvaawo okwe okuvaawo kwe wano tuogera kukufa oba nti ekirwadde kimukutte takyasobola kubeera ng'atula mu woofiisi njagala okubuulira we tuli essaawa eno kino kiba kigenda kulekawo kye bayita political vacuum kwegamba nti mu by'obufuzi wano Uganda kiba kitegeeza nti waliwo gapu nini eyetaaga okubeera nga ejjuzibwa naye ng'ate si nyangu kubeera nti ejjuzibwa kubanga abaddewo mu kifo ekyo tategese gwanga oba kale methodi ye gy'abadde akozesa ey'obusika mbuufu era nga nafu nnyo tesobola kubeera nga ejjuza ekifo ekyo oba gapu eyo eyetaaga okubeera nga ejjuzibwa era munnange ewatali kubuusabuusa kwonna kitegeeza chaos kiba kitegeeza instability kiba kitegeeza kulwanagana wetuddireyo wali bwe nkugambye nti Uganda ababa bagenda kugiyuzaamu obufiififi Libya nga bw'ogiraba nti buli ka faction oba buli ka group akagala obuyinza era nga kaliko abakawagira kalina gye gafuga eyo gye tugenda baganda bange kakati era Museveni ebbanga lyonna gy'amaze mu buyinza nga atagala akwata ku kiro na kiri nga alaga nti yalina vision yamanyi buli kimu n'alemererwa okubeera nti nno ategeka Uganda politically kino nkugambye kitegeeza kigenda kuleetawo okulwanira obuyinza jjukira nti ye kennyininnyini ebibiina ebimanyikiddwa mu demokulasiya nti tutekewo okulonda omukulembeze anaabawagudde mu bibiina ebyo ebingi multi-party system nti yabeera pulezidenti nti pulezidenti afuga ebisanja bibiri n'avaako kintegeeza kati ekyo kigenda kuleetawo obuzibu kubanga jjukira nti ekisooka yatemera ettaka ku kiri ekyalibadde kireetera abantu okukakkana emitima ne batabeera na mululu ne bategeera nti eno ensi tugiryako makuula hei n'azina obulungi ate era n'ava mu ddiiro ekyo yakiggyawo wabula ye akimanyi bulungi era nga bwe yatutegeeza nti bw'atunulira bazzukulu be
alabira mudala bizukuru bye nga birine kifananye ki araba bimuseveni byincha ekyo yali ategeeza nti alabira ddala nti muno mugenda kuvaamu ate era abagenda okubeera nga bakola kyekimu kyakoze eggwanga mugenda kuvaamu abafuzi b'eggwanga kyategeeza kitegeeza nti already yabalina engeri kiri nti bebalina visioni bokka already yabalina ne mubazzukulu kitegeeza nti bwabanga abalaba mubazzukulu olude Muhoozi yamulaba dda era yatuka kaca n'atugamba nti Muhoozi bw'anajja mujjukira ku birthday party gye baategeka wano State House nga mu Kagame waali Muhoozi bw'anajja ngayogera ku buli bwenguzi Muhoozi bw'anajja tagenda kubazibira liiso mmwe iyo statement yali nkulu nnyo era nze navayonaga nti iyo statement etegeeza nti Muhoozi yakola ki yajja ye gw'ategese era esaawa eno tewali kubuuzabuuza ti Muhoozi kati Muhoozi naye jjukira alina mutabani we Ruhamya waliwo ne bazzukulu ba Museveni abalala Museveni baatunuulira n'alaba nga yeerabamu ba Museveni baasuubira okuba nti be bagenda okujja nga bakola ki be bafuga eggwanga lino ppakappaka nti kwegamba Uganda ebingi efugibwa olwo eyo layini eyo kwegamba Obwakabaka mu dynasty nti eno saidi nga bo be bakola ki be bafugayo naye eri saidi nga bali bannaffe be bakola ki be bafugayo ngegamba baagabana region okitegeera kakati wane Uganda wane Uganda mwolekedde okulaba nga li bannaffe bali kuba enkiiko bazikuba eno olwedde Congo yakola ki yakomplaininga dda ne bannaffe bano nga nabo ba anko nga nabo olwedde eno balabayo ngaiwaabwe ekiwayi kyabwe ebyo nze mbyogera kakati awo we nkugambira nti mulinde zinadde okunywa so nga ate era sitiiru na wano tulinawo abaliwo nabo nga bagamba eggwanga ki lyaffe kakati Museveni alemereddwa kwegamba mu mbeera eyo olw'okuba nti kibadde kyakubuzaabuza nnyo alina okubuzaabuza bannayuganda abakalakati paka ate nga bujingo bwagamba nti Museveni mumuyikirize era mukkirize atutwale mu Muhoozi ne Muhoozi naye gye bujja mu maaso mbu nabo abali baawo bagumiikirize atutwale mu Ruhamya n'abali nabo babeewo abatwale mu hi oba ni oyo siteri amanyi muganda wange muganda wange kakati awo njagala okubuulira nti teri muntu ayinza kuzibikira bituli byonna kakitegeeza nti Museveni alemereddwa politikali era nga byagamba okusaanyayo ebibiina by'ebyobufuzi by 2020 kitegeeza nti yali talinaawo pulaani yonna etegeka mukulembeze mulala alina kumuddira mu bigere nga si wa famire ye kitegeeza nti Uganda engeri gy'eri nti si ya kitaawe oba jjajjaawe tebaaliwo na mu nteekateeka nga bagikola bakuba ensalosalo zaayo kiba kitegeeza nti bannayuganda bagenda kwagala okulwanira ekyo ekyabwe eky'obusika bwabwe bagenda kuba bakyetaaga kitegeeza Museveni alemereddwa okutegeka Uganda kwegamba okubeera n'omusika bwe twogera ku demokulasiya eyali badde ava mu bannayuganda abalala bonna wabula ye agitegese kubeera nti ya famire ye awo n'alemererwa okubeera nti muganda wange Uganda agitegese okubeera tedda mu lutalo kitegeeza tuddayo mu biri byabadde nga jja atukola ki atugamba biri eminenti nnyo baganda bange temuddaawo ne muweza nti teri ayinza kugira ati muganda wange Gaddafi yalira ku mundu abasajja babadde n'emmundu babadde neki n'emmundu Mwenzo kwa mwenda kasunga tutukule masasi tutukule Uganda wangi Kakati mutabani we Muhoozi Kainerugaba Ono abadde ku miwa gy'abantu era agezezzaako nnyo okwetunda ndegino Museveni agezezzaako nnyo okumutunda kugamba agezezzaako nnyo okumukwatirira nga bwe nabasigira ekifaananyi nti okwatiridde ekitebe oba ekkaliya gye bayita kaliya naye mu Luganda kaliya eyeggaali bw'oti omwana atudde ku kitebe mukwatiridde
amuyigiriza okuvuga eggaali. Bw'omuta bw'agwa, bw'omuta olupaka lwatuuka okubeera nga yeetengerera ng'asobola okugivuga. Wano Hashim yali ayiga okuvuga eggaali, Shuraimi yali amuyigiriza. Nagezaako firiminga ebintu ebyo byonna paka lwe yayiga okuvuga eggaali. Era siteegi ezizi wano tulina akatambi nga okuva lwe yatandika okuyiga eggaali paka lwe yataaka okubeera ng'agivuga. Twagenda tubutematemamu. Kakati mu mbeera efaanaganako bw'etyo nti naye agezaako okulaba nga muhuuza akolaki, ayiga ebintu bino naye waliwo byokakaatika mu mutwe nga tebigyamu. Olidi yamaze dda okubeera ng'alaga kubanga akaliba akendi okalabira ku mukunda. Nammwe nawe muli Bannayuganda munjulira nti oyo tajja kusobola. Tebiri mu bwongo bwebyo okuleka okukozesa eryanyi. Okukozesa eryanyi n'obusungu era ndowooza muwulira byayogera. Sifa ababimugamba oba abeeraagize muba akoze atya naye yabyogera. Kakati era abantu bangi bakibayiti muhuuzi ono tajja kusobola, tajja kusobola. May not be able to command the same royalty oba okumaintaininga delicate balance of power gyeno Museveni munnange gyakwatiridde emyaka n'ebisiibo emyaka 40 obaoliawo n'omusobyo tajja kusobola. Nkugambye nti okuleka mpozi ekigenda okubeera wano e Buganda kugenda kubeera musaayi kuyiika buyiisi, kubanga omuntu bw'aba nga ekintu kimususseeko okumulungula mu bwongo kitegeeza ateekamu buteesi busungu, kyebayita ensonyi okuzifuula obusungu. Ensonyi okuzifuula ki? Obusungu. Era y'ensonga lwaki bagamba nti bakasiri babeera n'obusungu bungi nnyo, kubanga bw'alemererwa okubeera ng'akunnyonnyola okutegeera kitegeeza agenda kunyiiga bunyiizi, kubanga ye takisobola kwogera akozesa sayini ate tobitegeera. Kati y'embeera y'emu ebigenda okubeera ng'etuukawo nga muhuuzi Mukama atugiridde, Mukama atugiridde, n'abeera ng'atudde mu ntebe bw'ati bwe pa. Kakati era mu kutunuulira ebiseera eby'omu maaso nga tusinziira ku ebyo ebyaliwo n'ebyo ebiriwo, osobola okubeera nga okiraba bulabi nti Museveni bw'avaawo ba top military officials wamu ne ba key political figures bano muganda wange bagenda kwengeji nga butereevu mu ntalo, bagenda kugula obuguzi ntalo. Sikkiriza sikkiriza nedda nga buli omu ayagala yabeera afuga eggwanga lino erya Uganda, kitegeeza nti bakweyuzaamu. Juzi yali mubakaani Barnabas Tingasiimire yagamba nti Muhoozi ne bwe bategeka akalulu mu magye takawangula, nti amagye kati ge gamulonda takola ki? Takawangula. Mbu takawangula ate manya amagye gajjudde mu bantu baabwe, alina SFC wali gye yakola ki? Naye ng'ebyo nabyonna muganda wange tabitunuulidde, yagamba nti akalulu takola ki? Takawangula. Katugeze nga bw'agamba nti okutte poliisi n'okwata prison n'okwata UPDF n'ebiwayi byayo SFC n'ebirala byonna, tekati bamukubaako akalulu takola ki? Takawangula. Naye kenyini akimanyi kitakawangula. Ate nga ne Museveni bagamba tawangula ako kalulu mwalaali. Kakati awo muganda wange era nga bw'otunuulira kugamba regions Uganda tujawulamu regions, kati bw'otunuulira nga Kampala waliwo strategic regions nga Kampala, kati waliwo n'ebitundu ebirimu amafuta, ebitundu ebirimu gold, kitegeeza nti zino ziba zigenda kufuuka flash points eza conflicts. Eno wagenda kube nga babeerayo entalo zikafungula nketi, anti buli omu agamba bwe neefunzaawo
kitegeeza nti nange nfuga awo, tusima amafuta, tusima gold, Kampala ffe tukunganya emisolo. Naye nga obuba buwayi oba bu factions obulwanira obuyinza mu Uganda obubinja, obwotegedde kye nkugamba nti n'abo bennyini nyini bwe mwali badimulaba oba nga abawulirira ennyo mu Muhoozi naye abalina emmundu, kitegeeza nti bajja kuba bamwekutulakutulako dda kuba tajja kusobola kubakola ki, kuba meyinteyininga. Abamu nabo bamulabanga atasaanidde kubakulembera, abamu bamulaba nti bamusinga abaki amagezi, bamulaba nti ye talinaawo nnyo kyakoze nnyo okufuuka genero okukikoledde ki, gweziba kukuza bukuza nga kitiko, ffe tubonyebonye, gwe naawe olagira ani, ffe twalwana, gwe walwana wa, otegeera mu mbeera efaanagana ku bwetu. Ebino byaliwo kubanga wetukubayo wetukuba tooki mu biseera biri baabiriga abiriga yini mmundu zeri mu West Nile ngera naye ayina bakomanding era Museveni yamuleta poliisi okuwaayo emmundu n'ebirala, bakasirya eggwanga n'abalala bonna bajja beegatta beegasi ku Museveni bakayira n'abalala, okiraba. Naye nga Uganda era still yalimu obu factions obwo obubinja obwo nga bonna bulwanira buyinza mu corners ez'enjawulo. Kati ekitundu ekirimu amafuta oba kibaita Albertine Region, ekyo in particular esaawa eno nsuubira okuba nga omuntu wabulira amafuta akirowoozaako mangu naga okay, kubanga kirimu amafuta era nga kisuubira okubeera nti ng'oggyeko Kampala muganda wange abantu bajja kuba bakirwanira ebya ddala, bajja kuba bakirwanira ebya ddala. Jjukira nti bannakkinya bo bajja kuba bakyajjukira Muhoozi kye yabagamba nti eno waffe revolution yeekola, so si rule of law. Olwo muganda wange nga balaba tuli mu katyabaga akaddala revolution wetutuusizza, awo mu kaseera ako jjukira nti amagye okuva sayidi eri gajja kuba oledi nago galaga nti eno gazze okutaasa mutabani. Kakati kitegeeza nti Uganda ejja kuba efunye ekizibu eky'amaanyi era tujja kuba tuli mu ddukadduka owa ddala, tujja kuba tuli mu ki, mu ddukadduka owa ddala. Jjukira nti ebyakalulu baabivuluga tebikiwuli Democratic byagaana, oba kitegeera abantu kati tokyasobola kubalimba nti era tutegeka akalulu tebabyagala bakimanyi nti mwe nammwe mutuveeko, tubategedde era twabategeera teri munnange bobote bonna bwe batu bwe baali era nga wane Kampala abalango bangi nnyo era nga baali bamanyi babwambi buli wamu era nga tebaagalira ddala baganda wano oba n'abava mu Western Uganda nga bebalabe baabwe, naye era ekintu kyakola ki, kyabalema. Kakati munnange nga tewali credible institutions ziteekeddwawo, abamagye wamu n'abo abayita abagezigezi mu by'obufuzi bwe batyo bwe boolekeddwa okubeera nga bateekinga advantage okuexploitinga situation ebeera eriwo singa gino Museveni abeera akoze eki avuddewo, kitegeeza nti entalo mu Uganda zigenda kubaamu okuluutinga n'ebirala tobyerabira, ababbye ebintu by'abantu ng'ettaka nabo nabo bakeeredde, nabo bakeeredde abaabibba kubanga bo babibbi, abaakola ebyapa eby'ebicupuli bonna muganda wange tekyali asobola kubeera ng'abataasa era bangi nnyo bajja kuba badduse bagenze. Kakati olwo ng'eggwanga muganda wange liri mu kye bayita turmoil nga liri mukati yabaga emmundu ekola ki, eseka era nga buli kabinja kalina gye kafuga era nga emisolo oba n'ebiva byonna ebyobugagga nga bw'olaba wano mu buvanjuba bwa Congo saidi z'ekivu nti obubinja bungi nnyo bwabayiikira era
bwe butyo buli kamu kalina akatundu ke kafugako era basime bigwe gabakolaki butwala era wano by the way ndiyo senejogera ku Kongo yensoka lwaki amaje agali e Kongo tegali genda kuvaayo nze njagala okubabuulira kubanga ago gagenda kukola nga backup era ne mundu zone zitwalibwe Kongo sisubira zolo kuvaayo de Uganda ezo zikola nga backup tisinga bagira wano tulina wali neri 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 kimumanyi obulungi kakati muganda wange utunda kujina muhozi kani rugaba ni mwankuba denga alina military background ye eri fibo enafu huyu agenda kubona abona nukubiranga akomire gwanga iriba nimenyese menyese ngali ya ude mu obinja nga mwe kutegezeza apata mukiririza mu bangi baga matutubulira nawe kati okubazza awamu nga si kyangu yalina akamu naddala singa munda mu bo kaluzi mu NRM oba mu UPDF muba muvuddemu naddala abo ababeera batamukkiririzaamu kati ogattako n'ebitundu ebirala mu ggwanga factions endala zitamukkiririzaamu kitegeeza nti ekintu kiba kimutabusiiko musajja wattu kakati nga tewaliiwo nkola nnungamu nkola nnungamu kwani agenda okubeera nga ddira Museveni mu bigere era agenda kubajja atya alondebwa atya oba asalibwawo atya wadde Museveni yatulaze dda saidi ye nti yesaze budda mutabani we oba luli olwe kati ekyo nga bwakiremereddwa njagala okubuulira Uganda eri ku risiki y'amaanyi egenda kudda mu kaseera kali ke babadde nga batutiisanga akaddukadduka Museveni ke bajjwa mbu bazze kununula ggwanga olidi mu bakazza mu batuzza ti emyaka gino gyali tubaddewo tubonyeebonye obwavu bikina ebitala Uganda erina kyerina enguudo zonna mbi amalwaliro mabi ate era tuddeyo mu mbeera y'emu Uganda eddemu ekole ki eyuzibwe yuzibwe eddemu bagiyuzeyuze munnange ebiseera eby'omu maaso ebya Uganda ebiseera eby'omu maaso ebya Uganda gwe munnange mpuliriza n'ensonga ezo ze nkuwadde tebiraga awo yadde oba tebiraga ssanyu bw'obirowoozaako byonna by'ofunamu tebiwumunyisa nakabululu twolekera ebiseera ebizibu twolekera ebiseera biki ebizibu nze nga Uganda tulaki bwe nkuba mu ttooki bwendi okusinziira ku biki ebigenda mu maaso kugenda mu kalulu 2026 tukimanyi bulungi nnyo ne Bobi Wine akimanyi n'abalonda bakimanyi ne Museveni akimanyi ne bonna bakimanyi era bwe batuuza wamu abamu bayinza kugaana buganyi naye nga bonna bakimanyi tekyayogedde kituufu tekayinza kubeera kamazima na bwenkanya kituufu tetetuleede kuwaayo buyinza era kyonna ekibaawo kibe waakiri okufa waakiri okubatta okitegeera kiba kitegeeza kimugamba babazze nga bakitugamba nti waakiri okufa naye tekisoboka Muhoozi n'agamba nti civilian okufuga Uganda ekyo tekisoboka kitegeeza waakiri okufa kikitegeeza okitegeera ebyonna byonna bitegeeza nti Museveni talina kyateesetiisi Uganda agikoze bubi nnyo era agenda kwogerako nga omufuzi eyajja n'afuga Uganda yawamba obuyinza n'afuga eggwanga n'atwala obudde bwe n'atabaako kyatukolera mu kuteekateeka Uganda kubanga era ye kenyinyi n'akyogera lunye nti ebyali badde ng'ebiteekawo enkola ya demokulaasiya nti abantu basalawo beerondere abantu kulembeze baabwe mu bibiina ebyo ebingi yakutegeeza nti wetunatuukira mu 2022 bijja kuba tebikyaliwo bijja kuba tebikola ki tebiriiwo nga kyateekateeka eggwanga okutambuliramu kyekyo kye bajja nakyo okusooka nti fena tuli mu movement era kati nti fena tutambuliramu Museveni family
songa ate bana Uganda muganda wange